ejiri mu bibina byobufuzi omanyi boyiga ku mivuyo ejiri mu bibina byobufuzi abantu balowooza nnyo ku mivuyo ejiri mu bibina ebivuganya government ekibiina ekiri mu buyinza kye kimu ku bibiina ebirina emivuyo ku ssaawa ya leero abasobola abanjulira mu njulira nti ku ssaawa ya leero ekibiina kirina edikota zaayo ekya ddondo naye ate mu ngeri y'emu waliyo ONC eri ekyambogo aba abakulembeze babiri tebali mumbi tebakwatagana ofisi ya national chairman ekola ebyali badde bikolebwa ofisi ya NRM ate mu ngeri y'emu ne ofisi ya NRM bwewulira ebitekebwatekebwa bali era ogenda okuwulira embiranye nga etandika okutambula awo buzibwe buli nti teori ogenda kugamba nti na bano bateredde abawagizi ba NRM wanseri ekimu ku kibakaabya bwavu twagadde omusajja tuwagidde omusajja tuli wamu naye tuba fetufayo fetunoonya akalulu abantu batuvuma naye tebatukombya bagenda okuwulira nti bilioni musanvu zaakutte kkubo ne zigenda ne ziyingira butereevu eri ekibiina ate ekivuganya gavumenti era bawanda muliro abasinga obungi waliwo obukundi obw'enjawulo obuva emabbali w'ebikibiina ekyo kya NRM nga bukoze strategy era ne bukuŋŋaanya omusimbi omuyitirivu okugujja ewa president ng'ate ekibiina kiremereddwa okutuukiriza egimu ku mirimu gyakyo wansi eri lwa butaba na nsimbi zimala n'owulira abadde avuma ekibiina ng'aweereddwa emiliyoni ebitaano aweereddwa ebbiliyoni aweereddwa emmotoka kapyata ayambiddwa mu ngeri ez'enjawulo kati nabo bangi abali munda abakukkuluma omu nenjogerako n'omu ku bassentebe b'ebibiina ebyobufuzi n'antegeeza nti naffe mu kibiina kya NRM tulinayo abantu baffe abatubuulira enteekateeka n'ebigenda maaso mu NRM abamu abakola ekyo nabo tebabeerayo lwa mirembe babeera mu kibiina ekyo naye nga bagamba lwaki mutulyako ensonga y'okulya nabo bagikulembeza so emivuyo nayo mu NRM gye giri waliwo n'abeesimbawo ne bajja okunona tiketi ya NRM ng'ekibaleese bagamba kasita weesimbawo ku tiketi ya NRM nebo batogenda kuyitamu bajja kuwayo emiliyoni abiri asatu ana era abamu bwe batazifuna tebateeka munnyo n'amaanyi mu kampeyini bagamba ayizuru kubanga seetaaga kukozesa ssente zange mu nteekateeka ey'ebyobufuzi era abamu banyiivu mu kibiina ekyo embiranye eri mu kibiina kya NRM ekosa nnyo n'abakikkiririzaamu kubanga abamu bagamba ate abali wabweru w'ekibiina babenefitinga mu kibiina n'okusinga bannakibiina nabo bakaaba ebyo bya bufuzi bino byonna mbikuleetera gwe ali ebbali waabyo ng'oli muwagizi okole okusalawo okulungi nti bw'obanga owagira towagira nnyo naku omutima toguwaayo gwonna mu nsonga eno kubanga abakukulembera si be bali awo nti gwe bakufaako nnyo nti oli priority gye bali mu nteekateeka eyo nga bazannya ebyobufuzi byabwe ebyobufuzi byandisobodde okutambula obulungi mu bibiina singa wabaddewo embeera ey'okubyagaliza nga abali mu buyinza babyagaliza bibeere by'amaanyi because bwemba njagala mubeere b'amaanyi ate nze kibaweesa ssente kiba kyaki nga nze nzibawa nga zange tuve ku zino ensimbi eziweebwayo okuyita mu nteekateeka eyakakiiko k'ebyokulonda nti bw'oba olina abaka mu paalamenti olina ensimbi ezikuweebwa ezo ng'olina okuzikozesa ezo ziteeka ebbali tutunuulire zino ezandimu FDC ndimu NRM ndimu NUP kakati nze bwe mumpaayo bwe ziti njja bakolera bwenti ne bwenti ne bwenti ne bwenti okulya enkwe okweyolekedde eyo nako kuyitirivu obungi yesonga lwaki waliwo omukulumi yatugambanga nti bw'oba ogenda kuwagira ensonga zino ez'ebyobufuzi sooka okole
soko tulewa kai wo munimiro osokoli mo lulimbirwo bworu maliriza kakati kwata kubo jangu owagire go wagira okuwagira kobe kugwa bodda ye waka ngabe walimye bisobolo kube ezaawo nayo kukaba kukyabera onnyo okukuluma kukyabera onnyo bobango osubira kubango jja muntekatekeno eyebyo bufuzi timwe mugendo okuva sente mawanga malala waliwe mbeera nga abannabya bufuzi sibe basinga okubeera abagagga nga siba nga okubeera munnabya bufuzi tekikufuula mugagga ate be basinga okuperforming obulungi bannabya bufuzi ekikulu ekyo kasito commercializing ebyobufuzi ensimbi nezitwala center stage nenge ensimbi ezo ziyamba aba bali mu bukulembeze bw'ekibiina omulamwa omukulu guba gulina okufa mu buli ngeri ebina byobufuzi emabegako byadde bibeerawo okuzimba abakulembeze ekibiina kya DP kyali kisale nnyo mu kuzimba abakulembeze nga kiyita mu nteekateeka ya UID UID eyo nga kiwayi ekirina amakulu era baafunanga n'ensimbi nnyingi okuva ebweru w'eggwanga eyo okusobola okuddukanya emirimu gyabwe egy'enjawulo wesiŋŋaananga nga DP eboggola naye ng'eboggola okusinziira ku maanyi UID ge yalina ng'era abakulembeze bangi abaazimbibwa mu UID kati ng'abakulembeze b'amaanyi kati obuzibu bwe buli nti structure zonna genda mu NRM ononye youth ekiwayi eky'abavubuka ekya NRM otunyonyole engeri gye bazimbiddwamu okuba bannabyabufuzi abalambulukufu abalungi genda mu FDC ekiwayi kyabwe eky'abavubuka otulageyo obukakafu nti bazimbye nga bayita mu structure eyo eyabavubuka bannabyabufuzi abagenda tufuga gye bujja maaso genda mu NUP structure eyabavubuka tulabe engeri gye bazimbyemu omuvubuka agenda okubeera omukulembeze gye bujja maaso awo genda londa bulungi kibiina kyabyabufuzi ogambe kino enkola eyo nayo kati edivizibwa simanyi oba mu bugenderevu oba mu butamanya olw'ensonga nti kakati tugenda kutuuka ekiseera nga tetulina mukulembeze wa byabufuzi avuddeyo nga atuuse ng'ayisiddwa mu kutendekebwa mu kulambikibwa mu kukuzibwa okufuuka omukulembeze asobola okusigala ku mulamwa mu buli mbeera yonna ensimbi zireese center stage waliwo okukaayana kututumu mu bibiina by'obufuzi nolaba embiranye abakijjukira obulungi waliwo akaseera yali honorable Betty Nambooze Bakireke yafunako ettutumu mu kibiina ekya DP n'ettutumu eryo lirina bye lyanyiiza mu kibiina mu mbeera ey'okulaba nti tewali avaayo kuba watutumu mu kibiina okuggyako oyo abaali ku top y'ekibiina nga buli w'ovaayo bafuna engeri gye bakukakkanyaamu paka nga mukaayanye obaolyawo nakuva mu kibiina nsolo emu yeyina okuboggola mu kibiina omulala yenna kasita alaga obusobozi bwe nti obaolyawo n'entebe yagisobola era omuntu oyo nga kakkanyizibwa tutuuka ku levo y'okulowooza nteri mulala kikiruma kati ekibiina kya NRM nti oyinza okulowooza nti tewali mulala yinza kubeera mukulembeze wa kibiina ekyo era tewali mulala yinza kufuka mukulembeze wa ggwanga okuggyako oyo likaguta Museveni okusinziira ku ngeri gye baalukamu enteekateeka zaabwe abaana abava wansi eno abaali badde bagenda amaaso nga bateekebwa batuuke ne ku levo eno ntiwali vacuum bagenda bakakkanyizibwa abamu ne badduka ne bavaamu mu kibiina abaali ne basigala ne bafubukanga abatalina kye bayinza kukola era okukakkana nga bakadiidde awo basebengeredde paka we bagenze
Waluwe mbele ili mguange ya Kenya ya ba kingmakers. Mbibina vyo bufuzi. Ngoli kingmaker. Aba tunuli la msajia mkulu wa ODM. La ilo dinga. Bwa yogeda aba yogede. Ilaba ntuba gamanti. Cha yogede. Chetugenda na cho. Uganda tenaba nyoku wana aba anteka teka ya abo ba kingmakers. Nede chitumeso kuba neba kingmakers. Ensonga insimbi weri. Kizibu okubeera kingmaker ng'oli mwavu. Nga tolina kyamaanyi kyoyinza kuwaayo nga gwe sekinomu. Nga tolindidde bulindirizi kufuna bufunyi. Kuva mu sources endala. Nga n'emu ku source eyinza kubeera nga yeyo source. Ate eya government. Si mu nteekateeka ezimanyiddwa obulungi. Wabula mu nteekateeka eyo kukuliisa. Bakuliisa ayo. No wabia banobo na wakugobedela. Ukakanange nteekateeka eyo kubeera kingmaker. Sabu lukuka. Botuni ekibiina kya FDC. Waluo mtendera kano kiza besije. Kwaya tuka ngobori yao. Aizo kubeera kingmaker. Mchibiina ekyo. Nekati webitu use. Kubigenda maso kati. Nanda la byayogera amuliati byayogera nga byogera kube sije kizibu nebo twatu se mubira biri mukaga besije okubera kingmaker kati yino element ebulamu omukulembeze gwanga lukaguta mu 7 ayizo kubanga waliwo ensonga enda ezimusobozesa okusala wenyo mu kibiina kya NRM. Na yera waliwo ne power ey'ensimbi. Nti olw'okuba yalina ensimbi asobola okuzikozesa n'abaawula mu kibiina mwennyini mmwe kya NRM oba n'abagatta nga temwegattidde ku principle oba kwa ideology naye nga mwegattidde ku nsimbi ziteekeddwawo. Ebibuuzo nga gwe kikyo oyagala tukolere. Nti amu kama wangi natakama ensimbi zange nyingi. Ate zigenda kufira yo. Kale bazikudize. Nasa ininga. Ikino chigenda maso. Ila chita ebyobufuzi by'eggwanga. Chita enge chitwa tutamuzamu. Egwanga lya tu Uganda. Okwe ya ulai ula nukole wine binji. Nimbea nebine biti revenyo. Obunji. Chinzo kutuyamba. Bwebiba binafu. Newebeda binji bitia. Amakulu gaba matono. Katiwe chibanga FDC kwa imiride. Tebasobola kudamu kudengana. Echiba chidako kubeda kukola chivina chidala. Oba chiwai chidala. Echivine chidala echo chinabana amanyi. Chinakomyawe tutumu. Ababaka FDC berina mparlament. Singe mbede beda bweti. Paka bidi abiri mukaga. Egenda komya oba meka. Mparlament yegwanga. Basente beba district. FDC berina. Eyinza kuzza bameka. Abakulembeze aba municipalities. FDC berina. Eyinza kuzza bameka. Mwe. Singa kigambibwa nti mugenze mu koti. Muligo battles ezenja ulo muka eni achivina. Togera kuludo rananda la namuli ya tinoruda katurabe sije semuju nabalala. Nechibava mungalo, nebagama nti haa na jena nkumbi yentufu. Mukusigalanga pressure group, oba mukole chivine chamwe. Bwe mukole chivine chamwe, waliwe na umulide, chiso bolo kubele chama kuru. Oba chinzo kuongeda, okuongeda okuba nafuya, obu nafuya. Waliwe nsonga, yensimbi, okudukanye chivina. Waliwe nsonga, ya structures okudamu kuzizimba paka wansi. Waluwe nsonga. Eyo kujobu kaka funti dala mweba tufu. Na uliako kubigambo. Ebi abamu kubasika ya najana nkumbi. Nga baga manti. Na mwe abagenze saidi eri. Si mwe ababadaba longo ofenyo. Oboli yao. Chinaba changunyo mubange tono. Okwe zimba zimba. Okwe kuma kuma. Nemusobola okubabo muzinzi. Nechibina chamwe. Obo kusalawo ne mutambula ne mugenda mu kibiina
na wudde ku maulide asima wudde kubamunga boge agamba nti a mujje mwegatte ku NUP bwe tulaba onalebo Ibrahim Ssemujunganda Lord Mayor Salongeri Asirukwago ani tulaba Kano Kiza besije nga atanudde ku bigere na da side eri neegatta ku NUP waluwe ensonga ya ego ego yeri yeri imbeje nabagami nti bakiriza muntu mala kubera waamanyi ego yabasajja abo kumanyi gabwe ne ntigera yabwe n'obuvumu bwabwe n'erinnya lye balina okuyingira NUP kati babere wansi wa Robert Kyagulanyi Sentamu nga ikomanda Kano Kiza besije Salongeri Asirukwago Ibrahim Ssemujunganda ne timu yabwe nga bali wansi ao bana asobolera ddala okubeera yo singa kiba kisaliddwa awo nti tugende twegatte wali tubeere ekibira kimu eky'omuzinzi oba kiyinza okwongera vurugu ate mu NUP kuba neyo vurugu gyali abavuddeyo mu lwatu ne bagamba nti bo babulira ekibiina beegase ku MK project irangi ensonga erimu akasimbi nenga badde mu bibiina ababadde okumpi n'omukulembeze w'ekibiina naye nga mu ngeri emu oba endala ate bali mu lumine luzise banaasobola okunywererayo oba banaayongera ate kutabangula sayidi eyo owulire oluvannyuma lw'emyaka ebiri esatu obaawo mu 2026 ng'embiranye etabuse ku NUP nga tutunuulira ebiina by'obufuzi bino nga tutunuulira embeera mu ebiri kituwa ebibuuzo bingi kati ffe abawagizi tusazeewo tutya okusobola okulaba nti tuwagira naye tetuwubisibwa ate ebyo byonna oba n'omuzannyo okugenda maaso batugamba politics is a data game bw'oba tosobola kuddugala togugendamu bw'oba oliwedde okuddugala gugendemu mulimu okuvuma mulimu okuwaayiriza mulimu okulimba mulimu n'obubbi mulimu n'obukumpanya mulimu n'enkwe buli kibi kiri mu muzannyo guno ogw'ebyobufuzi bwe gubanga bwe guli ate ebiina by'obufuzi biremerwawo bitya okubeeramu era vurugu eyenkana atyo nze Maurice Mukiibi omugave sigala ngolaba Terefayina yaffe ayi Katonda kuma masomoje.